Endwadde nnyingi ezituluma naye nga tetumanyi nzijanjaba yaazo. N'eddagala lingi erituweebwa naye nga tulikozesa bubi. Ekivaako endwadde okkonera mu mubiri. Twegatteko ng'abasawo abakugu bakunnyonnyola ebika by'endwadde, ebika by'eddagala n'enkozesa yaalyo. Mu ggulire lituyise obulamu n'endwadde buli lwakuna mu gataliiko nfuufu. Omwaka oguwedde nga 8 omwezi ogw'omwenda lwali lunaku lwa bulumi eri Tadeo Kasekendo omuvuzi wa taxi bwe yafuna akabenje ku luguudo lw'e Masaka n'amenyeka okugulu. Ku lunaku olwo Tadeo yali aleeta basaabaze Kampala, loole n'eyingirira emmotoka gye yali avuga ne bafuna akabenje ekyamuviirako okumenyeka eggumba nga yaddamu okutegeera ng'ali mu ddwaliro. N'omupiira ogwange ogwa driver gwennyini wentuula mu maaso omaze okuva ku koolaasi era nga nagwo guli ku ttaka. Kati omusajja eyo gye yannumba era yatandikira ku luggi lwa driver gwennyini. Kati awo nagenda okuddamu okutegeera nga wayise ennaku nnya. Okumenyeka bwe buvuna obusinga okukosa amagumba era nga bujja n'obulumi bungi. Dr. Yasin Sekamatta omusawo ku ddwaliro erya Pearl Medical Center Kansanga agamba nti Tadeo yamenyeka eggumba lye ery'omu kisambi eriyitibwa femur bone ate nga lyamenyekamu emirundi egisoba mu gumu. Yali yamenyeka emirundi 2 mu luzungu ffe mu lulimi olwaffe tuyita segmental fracture. Eggumba lyali lyabentuka nga lyali lyakosebwa nnyo. Ono agamba nti obujjanjabi eri omuntu afaanana bw'atyo butandikira ku bujjanjabi obusookerwako obumanyiddwa nga first aid. So kitwamukolera okutwasooka ne tukutereeza ne kusaako ekyuma wabweru ne tukusikamu ne kubeera nga kutereevu. Obulumi ne bumala okukendeerako n'obuzimbu ne butowolokoka nga bwe tumuteekateeka okumuwa obujjanjabi bw'enkomeredde. Kye twasuubira kye tuyinza okukolera era abalwadde ngo yayinza okubanga eggumba limenyese nnyo ekingako obulungi kuba kumulongoosa. Omulongoosa kiyambako eggumba okukwata amangu n'omuntu okusobola okubeera nga addamu okutambula mangu. Ono agamba nti abalwadde nga Tadeo baba beetaaga kulongoosebwa okusobola okuyunga amangu era nga bangi ku bo babateekamu ebyuma ebiyamba okukwata amagumba. Ekyuma ekyo tukiyita intramedullary nail. Wali ebika bingi. Bw'obanga okitadde mu ggumba oyinza okuteeka mu ggumba ng'oyita mu viivi oba ng'oyita eno waggulu nga mu bbulwe. Bw'omala okukiteekamu ne kiba nga eggumba kiri kutte bulungi awabeera wamenyese nga kirisize nga lifunye kituyita alignment. Babasaamu ne zisikuru eziyamba okunyweza ebyuma n'eggumba byonna awamu nga bino bisobola okumalamu omwaka gumu n'ekitundu ng'abaabiteereddwamu bw'ayagala abijjamu sinakindi okusigana nabyo obulamu bwe bwonna. Kati eggumba liba limenyesebwa wakati bwe wati. Kati no bantu obeera okutte eno bwoti n'eno ng'okutte nga kiba kiri wakati w'eggumba. Okusinziira ku basawo b'amagumba, omuntu abeera n'amagumba 206 nga muno mulimu amagumba amanene, amatono n'obutono ddala. Gonna gano galina emigaso eri obulamu bw'omuntu era nga buli lwe wabaawo obuvune kikosa obulamu bwe. Obed Lutale yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Obulamu n'endwadde buli lwakuna mu gataliiko nfuufu ku Bukedde TV 1 wokka.